Balamusiza mwenna abakatwegattako amanya yenze Farouk nabagamba weekend webe etuuse mu mbeera bweti tubeera n'esima all access nga tutangaaza byonna ebibaddewo mu industry byonna byotasobodde kulaba gundi yakoze eki Chameleone yaddusani gundi yaddusa atya byonna entertainment ne politics tumukwata tumuteeka ku sowaani emu kati gwe ne tukuterawo olusaniya n'ogamba bannaye kandyeko ekifi ebyo sibisobola kandyeko kino nga wonywerako naawe ka juice koyagala so nze ensonga zetubeeramu nga tukutemera obeere nga otegeera ebintu bino nagamba isimoono muleeta osobola omuwakanya on principles. In fact neddagala sinamulabye nga akyogerako nagamba isimoono omuwakanya on principles. Kyowuliranga temukwataganye naye it is okay. Yeah. Sibwe kiri? Yes. Fera twagulinga abantu bonna abayivu. Tu disagulinga ku principle. Bantu ba wansi abatasoma babera mbwe simanyi Manchester bagikubye nakuba mu nejinja. Jo yalina muntu gwamanyiyo. So mwina ku we disagree on principles to meeting etunyumye ninga tukola gatambe politics. Yeah. Kakati last week when ayambala sati eri na popowa bebe kuna ngamba sebo. Lwacho yambala obusi t-shirt. Bitaina quality nera ba quality nze chenja bebe kulu akola quality n'enkofiira. Yangambye. Mwebya mwe bamalaga kola. Ero bichoza mazzi nga kivaamu. Bebe yangambye Farouk. Lwacho yambala obuntu obwo nga Kilebasoni wali. Ku Wilson akolera ebintu ebiri ku mutindo naye jiwulire ulira logo ama big up Kilebasoni nalina kusala ko kimeya yangambye ogendeyo ofuna ebintu zeni wali mubingwa ku quality sinza kufuna bukofe batunde eri wa ngamba t-shirt eno ngenda jiwa muwagizi waffe wa Sheno t-shirt weri ngenda jikuwa ojichimba ajagala ambwe bali abagagamira bagenda jichima t-shirt weri quality nga naye bilikofira bye mwambala ne kinyika mu mazzi ne kiva mu ddagala ly'ensansa oli muwagizi wa Sheno t-shirt weri t-shirt tugenda kuba tugabanga t-shirts eza people power Bobi Wine yangambye juwa abantu atuweerezeko ne sente atuweereze saati enjere tuli awo kati eno ngenda jigabira abawagizi baffe naye kanjiteeke wano si kye kyatulese soka tutemeteme ensonga nyingi eziriwo nno ensonga nyingi tutandike ne mukamawo yabadde atulagalagaka wakuba budduyiro omaye muzeeyi nze si kyamutegeera nze yakola obuntu awo atiisatiisa kati budduyiro awo bwe yabadde akuba mbuki kyagamba munnange ensi is perception. Politics is what? Perception. Kati perception gwe tokitegeera gwe weebuuze lwaki dduyiro oyo gwe yakoze yamenye internet lwaki perception Museveni wamulabye si bano baminisita bwe mulina ab'embuto bevuka abazungazunga myaka 3 yenna olubuto lumuli eno babbajjo tayinza kukuba pressure walabye omuntu emyaka 75 wamulabye kati goyinza okugamba munakyalo nti oyo Museveni munafu mukadde banga mu musajja yabadde agwa ekigo yabadde agudde simanyi ezo mboozi zammwe ziribaayo zisatisfying omuntu yenna alina ddaka mayindi buli wobeera omunafu oba olina okwekubagiza mwina okwekubagiza mbuyagudde kati eyagudde adduka mbuyagudde ekigo kati eyagudde adduka mbuyali afudde omusajja kati yo yabadde afudde alina abazzukulu gweolina jjejjawo ayinza wadde olonda wansi empiso bavubuka bali awo yenna ajja n'omuto kati bamuleta ku TV shayogere mbuye bajja ayinza okuba pressure tasobola ati eno oluto lwamuzimba luti teyeerabirira Museveni wamulabye mu t-shirt warming jogging kulaga nti is still the voice of wisdom. Kyagezaako tulaga atiisa nedda gendo labe ku president wa Russia gwe bayita Vladimir Putin auga nakwata embalasi it is the perception kulaga country ndikola ki ngisobola tujiddewo obulwadde bwa coronavirus webefuzi goto bimanyi kati obulwadde yabujjeewo ekyo yakyewadde ekituufu kakati perception neddako mbana kyalo Museveni ali w'amaanyi akyali w'amaanyi kati kiriba kijjeewo kati Besigye akube naye
tasobola akube ziriwa perception Coca-Cola eranga buli mwaka kyogamba temanyi nti abantu bamanyi Coca-Cola buli lunaku erina okukurimindinga kati Museveni must remind you that I'm still strong era nti measures zenyimirirako za dduyiro okitegedde kati gwe wekampala kuba oli muwakanya oli wakanya buli kintu naye gwe olina kapiripiriti gye babiraze oli koboko oli yumba oli kisolo mwe muli mayopiki muli wano era tuyugumiza mukono walinde wano we muli tikanawa ate nkulimbye gutulage ku mikolo gyammwe nga giri yachwa okugulawo obuguzi w'ofiisi twabadde wano emubende mugiguzawo ki okugulawo ofiisi ye alimba perception wamulabyeyo alimba aguzeewo kyalina ebizimbe ate otugamba tolina sente ate okugulawo ofiisi pate yaguddewo jjo sente yazigyewa isima nze obuzibu bwennina Bobi Wine temumukkiriza kukola ki kutambula alagawa because Bobi Wine nga ye face yaki yekibiina atagaza banne ekibiina ekintu Bobi Wine alina obbaawo ekyo nawe okimanyi nap aba alina okubaawo abanapu be bapibiko naye temumukkiriza ku lugendo anti abanapu be abanapu oyagala kutugamba nti abanapu be bapipo power batya gobadde ogamba otya abanapu balala people power be bali abalala bo badola bayo banna kati olina kwogera ku napu nigina pate jeje jinja kyebali baswengere bali president baki swengere waki people power leka na anti kwe wa people power ba switching automatically bonna aliwe yali gwempa ye yali mu people power na ata switchinga anti usisenga ba switchinga kitegeeza people power kati senga nipo pate ya amani gojirabe si amani ate eriwa esuka kalerwe mwina abakiise ekisolo mmwe ekasese mmwe it's mugati gujja batu ate mugati ki this is reality njagala ngambe sawa zino nti nipe kobokete etinta tetinta ewa babimanyi nebiri wano sima tujja genda yeyo nja kulaga research kyagamba research yakoleddwa tujja gendayo naye we mbadde njagala tugende tuvudde ku muzeeyi muzeeyi wadde atiisatiisa naye twabadde ne Bobi Wine wali nga agira abayimbi abazze bapresenter abagize Bobi Wine agamba nti muzeeyi ki fala wakawulidde nakalebyo ka post nze ku perception feche twagala kati kutunde mbantu ngovuma Museveni fala goyogeza olulimi lwonna olw'ekivubuka vola ridicule kola buli kyokola ki fe tukutunde muki era tukongereyo perception otegere leader gwoyagala olonda yono muvubuka n'empisa ze zezino kyemva mwatambuza akantu ako byonna Bobi Wine byayogedde atugamba ina bahandela kati bwobanga boto bwoyogera ngaoyagala office kati kitwa abavubuka bakuteke kuki ku minzaani oli kyalina bantu ali yekka gwe kyotategeera abantu be baliwo abanyigirizibwa enamba yegezza kati enamba evejja omuntu n'agyeteeka waggulu waayo kati enamba gwe gyolowooza nti ba Bobi Wine si babe era mu nipu yagenze yekka n'akola olukiiko lw'Omukama. Kati tudde ku bayimbi abayimbi bayugumiza akatundu abo tebayugumya kubanga bebe nyini tebakyeyugumya ate ayugumyani kikyo otegeeza awalabye w'omuyimbi kwaba abayimbi abagenze mu people power ndagayo omuyimbi emyezi 7 ayo abadde alina show indaga ate yiyi kikyo bamanyi oyiyisa kigamba njagala isima tutemeteme muyimbi ku muyimbi sakala ozalawe ate nzala wakigwe mulira nze ligendi wano lutayo muyita gundi lutaya ki Jofre takyali entertaining
akuze tayinza kumuvinga biri yimba ko byakoma Lutalo bandi nazi kubekigbo Chozeni Beki kalo no mwala kalo Nantongo ne Rema ba ate bandi bachatugamba ki band music batugamba ki nawe katugoizo ga Lutaya agenda kukola wale kivulu the generation eliwe Lutaya cannot entertain them okakasa yes how onje ninga vubuka abatabali mu bupalo obukomeno ngo oli busatu enozi bya kauta simanyi obuyimba babuyitani buno obokekera oli misi ebikyakola gege oyanonya wayiteka mutwe basigalenga bamulaba awe diagwadda ne bandi yagwao Lutaya bakyamupangise UK bani ebe yegulira ticket genda subula leka nawe ngabali bagero kimodi amutwale UK ate UK kali kitufa inzo yimba yo mayirwachi mu diaspora abantu je bali bagenda damu nsanvu osobola ate be balina mu kuki ku sente wotwa tugende bweru mu party mubamu level maker satu mubamu abantu abakulu mubamu young generation babi balance kachobola batwala Irene Namubiru ne batwala Johnny Black ne batwala Chozeni Beki yes eyayinza no yimba ne wano kubanga Lutaya ogambe nti Lutaya kuba yazene mukazi we bonna baamaanyi omukazi abadde ali mwenvu embavu naye amaanyi gaina mukazi wa Lutaya tegali they cannot reflect political power taina influence janjoleta abalonzi ayekati omukazi agenda wali Mataala ye celebrity bade nowoza nti gundi ekitibwa Lutaya kyaliko ne mukazi we balina crowd gye basobola taina crowd taina toyogera nga kubya crowd noyogera ku Geoffrey Lutaya eriwa Geoffrey Lutaya agenze eri Kakuuto eyo wadde wali abantu batono era olaba gye bagenda okikirire wali abantu bameka lukaaga naye tajja yitamu akubulidde tajja yitamu nsonga ki tewali kwaba bonna agenda yitamu kati oyinza ndi ku Lutaya tewali tugende Kalipa yabaddeyo tudde yabaddewa ewa Bobi Wine yabaddewo naye oyo yafuuka blogger upcoming blogger nyimba ze ziliwa hit songs Babitu si wabalabyeyo Rema wamulabyeyo Shiba Spice Diana beba balina music Kenzo wamulabyeyo Chameleone wamulabyeyo oli Chameleone yategeera mawe naddeno buli gwe walabyawo walabyewo Walukaga watayimba kabaka tabana luyimba buli mwaka yesiba ku kabaka Walukago ogamba otya atayina amaanyi maanyi ki ani agenda omulonda yasoma asobola okunnyonnyola abantu oyo ogolowooza okuyimba kyekimu n'okwogera mu bantu si kyekimu linda okwogera kutandike ati abantu bafe abasinga tebaagala nnyo byakwogera bo baagala tegeera nti Bobi Wine waali ali ku ballot paper kati abo tebali ku Bobi Wine bayaaye bagwa tewali muyimbi yabaddewo ayimiridde tewali Lutalo yabaddewo akimewo ekyo omuntu alina kali yagendaawo bonna bo bagwa Aziza Zion yabaddewo kuza mulevu akyalina music kyegwalina aliwa oli akuba bugita eri wa Bobi Wine his own representative move is to be next to a person proclaiming to be a leader yes Aziza Zion yali ayimba nebigwa byagwa yakasayada mbatembu Kenzo yango bate yansima bana Uganda oyogera ku Kenzo nga bakukyawa kubulidde Kenzo tugenda tuka Kenzo ayina emboozi y'empamvu naye tugenda mmotookako kabako yabaddewo kabako ayina enzymes nyingi nnyo zimuleetera energy n'abanga bano abaana abali IPT kati anybody will want to see kabako naye talina political power gyayinza kuyimirira waakuleetere bantu Hidamani kati nawe mulabe musajja watuyandikoze ekyobuyimbayo bonna bwe yayimbanga bwaggwamu dda supu n'Ameria gwe yayimbira ate akyaliwo kati abantu banamulonda bati ne gwe yayimbira akyaliwo Little Boss yabaddewo Little Boss ayimba bulungi naye music obulaga waabukoma kaleebwe wano gwe kyotategera kiri kimu nti bino biringa binyira byetaaga omusana emisana yes genda awalira iti waliwo yabaddewo ataagwa simanyi Mama Sam simanyi Uncle Sam simanyi
do Uganda eriyo omuntu ali mu industry ya entertainment eyabaddawo ng'akyasobola okukola ekivulu bonna tewabaddewo ani mumpe gwogambe nti Ketti oba Fenoni esobola omuteekamu ekivulu mumpe ku bonna ababaddewo Kapale yabaddewo ate aleese omunnyo mata ne comedy oyo takyali funny is not funny anymore yes takyalina funny talina jokes bamadurata ndi kiko kye baakola abo tebabaddewo tebasobola balina kaliya muntu olina ebitambula nga weegatta wali eri gurupu y'abadisgrantod ne mukama waabwe yennyini music yali yaba kama katonda esema wadde omugati olya munene naye yogera bitongole watugamba mbuno w'amaanyi lwaki oyo music mbadde temumulaba Kazibwe Kapo yabaddewo yagwa ayimba biki gundi naziza kugombolola olula luluwa byaggwa ebyantu babimanyi Mike Yazigidi ulira abantu bambula twogera ku bayimbi ate n'oleeta n'emirambo egyafa edda tikati Mike Yazigidi yandikoze eki this is the time of promising yourself ebintu ebitaliyo bonna balina okwepromisinga because music yakola ki yagwa simanyi kikyo oyita kugwa okugwa kwe kuva mu public domain on high demand music ayinza obanga gyali babayimba bagamba nti music tagwa netugamba on demand kwabo mbulira akali mu playlist ya Sanyu eya Galaxy ene radio eya Kabi ene TV mu top 10 ngali ku rotation mumpe atoka isima njogera nze kyemmanyi omuyimbi tagwa naye crowd abeera ne bafu tagwa in the sense nti music alisigalayo naye agwa in the sense that takyalina demand mu public domain tokyali demand fulu tewali muntu akulinze nkwata abo bonna ababaddewo ntegeke Kasada nga batadde wali bonna tulaba najjuza bonna ng'ate yazze jjo bonna abakuba bonna nga Bobi Wine tumujjeko ate tumujjako kimuteeke muddala ate ze zakoyera ddala zizannyawa enkokola ziriwo mwe kyemutategeera abantu bayinza okwagala ekintu kyo using the situation okitegeera today senga bantema ejjambiya neŋŋenda emulago video zange zonna abantu baddamu ne batandika zikola ki ne baziraba tebaziraba nti kati isima waba mwagala mba ndi sympathetic gye bakola ki baba sympathetic gyendi eyo kati ennyimba ya Bobi Wine abantu baziraba lwa politics ekyo kikulaga kuba otuddamu ne tuzirowinga down lwaki lwezafuluma n'emyaka gye zimazeewo nga zibadde tezirabwa nga wona labe za radio eza Kenzo alina milioni 3 mu video emu mwewana wana tewalina kaluyimba lwa mulina video milioni kwa wona babadawo bonna tewali alina luyimba luyina milioni views Kenzo alina 3 ekintu ky'abayimbi Cindy Shiba Rema kuba nalabyo Mary Bata ayimba biki naawe ayimba music yes netali mu public domain ku demand oyinzo yimira mukono gamba oli muyimbi Mary Bata Rema je Mary Bata je tosoma Cindy je kati Mary Bata akole ki ana kudduka eno bano be bamulaba ewa mitande ekikwaye katosibe bana babipopawa abasoze ziba za 125 naye ticket entwale 10 abo wabalabye abasasule entwale 10 eja Serena eja Rema ku bayimbi bonna babaddewo tekuli muyimbi ayinza tegeka kivulu ku Serena cyane tewali yes nga ticket ordinary ya 10 aliwa ne mukama wa mwenga mwali agitegekako tagitya gitekeyo kitegeeza kikuba nabazze bonna bakiwewa bonna babaddewo bonna abo baggwamu supu omuyimbi ekimuteeka mu public domain kulabika kati people power erabisa buli yali yakola ki yakona
ombuziza ku kabako teyandibaddeyo senga tubadde tuli mu nejular saturation timu no siripa etambula n'atambulira ku Shiba kati right now Shiba ali waka ne video azikolera mu nju kati kabako what do you do genda wali mugira musakanya after all you are entertainer. Yes, is an entertainer. Si typical musician walode kabantu abatulawo basengeke kabako bye yayimbye nafuka najja mwesat oyo entertainer. So atambula n'ekiriwo okitegeera kati kusasira akoze statement n'agamba abayimbi bonna be walabye wa Bobi Wine banoonya kusituka era banoonya situka. Yes, amuyambadde mwalabike kati mu butuufu Zigidi simanyi ani ono Zigidi simanyi nti Kapale kati Kapale naawe comedy store omulabako emirundi emeka ku rotation amala kuyomba ateteba kigamba oyo takyali fane kasitogejja face abantu babadde bakumanyidde ng'ogenze. Yes, abayimbi bano abatazze aba bategase ku kintu kino naye ate nga mu reality bawagira omusajja abayimbi abatazze tetumanya ab'amaanyi Bobi Wine bamulidde mu olukwe muliko abo kati Basindi Bashiba Barema tebibakwatako abo bawala tebibakwatako abo bonna tebibakwatako balima namakula tebibakwatako lwaki byakiyaye Bobi Wine waba avudde because byagenda okukola ng'afuusa omukulembeze bigenda gassa ne bana abatajja biliwa byatababuuliranga senga bye yasooka ne bajja ate yandibikoze si mukulembeze anti bw'otaba mukulembeze bakulondera ku promises bw'oba oli mupya kati Bobi Wine balina mulondera ku ki ku promises. What is the message? Copyright agenda gitereza atya okera mukezi nti copyright ngena gitereza badde mu parliament ebbanga lyonna bayisawo buli tteeka erinyiga abayimbi wali omulabiko nga ayimiridde speaker tamumanyi inkubuulidde mu parliament abo bonna abapya speaker takumanyi kandi bakiyita picking the president's eye, the speaker's eye, the chief judge's what kyovola oba mu koto gamba yes my lord abe continuously ng'asobola okukola ki kati wali bahati bayimirira Mohamed Nsereko basemuju nganda basegona abo baliwawo yimirira they don't catch the speaker's eye. Ate lwayimirira aleeta bintu mungenda kima abantu e China. Do you have roots? Wayogedde n'embasa z'esendala omala googera bamubuwingirawo parliament babamanye ebintu tuze ngalabi wansi. Kitegeeza ki eri Bobi Wine kubanga olinga ngamba nti abayimbi abamwegasseko tebalina abayimbi abamwegasseko Bobi Wine abamanyi naye tebazze ku lulwe naye akimanyi ng'omuyimbi naye yandikikoze okitegedde naye lwakuba mu politics nti dynamics nzibu nnyo nti ziba double sworded nti tayiza ate bagoba kati buli muntu eyabadde awalimba munne Bobi Wine ayimiridde nabo just kufuna public perception naye nga nabo bayimiridde ne Bobi Wine lwakufuna limelight ki again naye buli muntu ali ne munne kubanga tewali asoma mitima naye nga buli muntu ayagala gamba munne kale mmanyi lwaki oli wano. Yes, oza Bobi Wine tamanyi lwaki mayinja alyawo kaliya y'amayinja yafa ate nga ne politics kiganya Bobi Wine yakitta Katongole omutongole naye yabaddewo ne ba presenter nabo bamwegasseeko. Presenter ki apresentinga ki Katongole presenter. Yes, ne kati ali tented simanya akutta omuwala simanya agobeddwa mu bufumo simanya addusa amadala ebyo byonna you are tented image ye tented kati be baba kwegattako bajjawo ne ba analyst ab'amaanyi ne bateekawo abasaizi yammwe gwe ne weewuunya rotation omusajja omulaba ku radio naye nga yali ategeka biki bivulu ne weebuza yayise di politics nolaba bajja okusaasira ku seti era obalaba be baleeta bannammwe bali abali serious gye bali eri tebabiriiko NRM ebintu bino yebikola
okuleeta nereta bano babajjo ne bateekawo ne kusaasira tuli mu government balaga mbu badisikasinga ensonga naye nga neze badisikasinga yo saizi yammwe naye enkola yammwe yose ennungi ono politics ate kati guwale ogisanzeewo ennungi kofe tukwate power tukuwe lwaki temumpa bantu bali serious ne muŋŋamba anti nawe wenyini oproducinga birelwa kati anyena kuwa serious people nga you were surrounded by simanyi Walukagga simanyi Tata Samu simanyi Mama Samu simanyi Lutaya who are these people tubategeera bayanga mulo simanyi ani diziza bino byonna byongera kulaga nti gwe you are conceptualizing ekintu kyo mu mutwe chakwata n'abantu bo wakibawa ogira otambulirawo naye bajja zuuku kaki nze mbadde ngamba Bobi Wine yeetaaga namba ziteyeetaaga oba ki yeetaaga bantu kati bamutwala mu maaso tetwetaaga nti oba gundi alina crowd ki nti olina kyotategeera twagala abali musikale kati tetugenda bayita bagwa katugambe struggling what artists kakati bwe badda mu public domain ne baggulawo ebifo ne batandika okukola banaabeera wooli omanyirizo lwaki tukola luweero is because bwe tukola luweero netemagana n'ebitundu ebirala biyinza otereka balebo nebigamba bali aberuweero batereka Museveni olaba luweero likola ki kati luweero tugireka ya buwanga sajida ate ekitundu kyakigamba temuleeta wano olutalo aberuweero baafuna ki tugikole kati senga tugikola senga ebitundu ebirala biyinza okwekyanga nebuuza lwaki takuba kikopo ekintu ekyo bakoleye akubye nefe abali mu polisi tugamba nedda ekyo kitundu tokidevelopinga era n'abo abantu mbuna yasimanyi tubanja gwolaba tubasasula gwe tunaabamalayo ate balisigala batubanja you must be demanding something to get something in politics yes kyobola nti Buganda ebanja Buganda ina byebanja ku kalulu nga tubawayo billioni 4 nga tugamba endala za financial yajja tusigale na attachment ene bakomyawo senga twabawalumu senga tubasobola kati Bobi Wine chicha alina okukola oko Bobi Wine ali mu bizibu kubanga abantu abamwereetera tebawolodinga value they don't move society nkugambye abo bonna abantu abagenza okuba unveiled ewa Bobi Wine omukolo gwabwe gwenkanya ogwalukwago ng'agenze mu FDC why lukwago hold this value FDC had to prepare spend money eno tebaspendize baspendize ekyaberese ku buboda basuzaawo bafuweeta middo bagaya muddo ni nkubuuzizza baaniviriza abantu bameka si kinaana lukwago yabadde omuntu ki omu celebration zikyaliyo mu FDC why balese legal advisor okitegeera balese road mayor balese omuntu akomandinga ekibuga naye gwolese bumukene nga naawe okuba osiba obusaati mbogenze kwati how can I anniversary yanga mulo me amani viringi swengere inze mani viringi who is swengere who is kapale all these are combined useless people mutraire jagoba tabetaga abetazachi mwenga ba Michael mubeera nabo massive party abeera munga talina kyakola ne bwavaamu emirundi gye basedete ninza okugenda emeka kubanga akimanyi bwovaamu we shall not notice mirundi emeka gye bagambye ngenda tugende ku gundi ku Segirinya babadde bagira unveilinga Segirinya ne gundi nga balina olondawo ne Latif akalulu ne kagwa ku Latif Segirinya ina sente Segirinya n'abanga abadde akolera obwereere ati Segirinya akola bibye to improve his image in the society which he has done well badde ngamba abayetaagisa mu party politics is what you bring on the table amama mbabazi tewamulabanga yakyuka ekiro kimu n'abanga yalina okulya TDA because yalina kyalese ku table omusajja tajja leeta $25 million osigale ng'ogamba ngabo obuwunga simanyi nsitulo abalema simanyi nziru buli ku muntu mu public domain omulimu gw'okola Segirinya muki
mulungi era ne Bobi Wine agwagala. But now Bobi Wine must choose between somebody who is going to fund NIP kuba NIP yetaaga baki bafunders. Kakati bano bonna bolabe MP abagenze eri gye bali tebayinza bawa bifo kati bazze babafuge ebbanga le muwanikidde power muyimbye kati wano kubalaba mutuuse ku climax kati bazze babakole ki babafuge kati Zaake yakimanyi bulungi nti mu NIP obwa secretary general tebujja muwona okiwulira vice president bagenda kwawe ebifo ebiri ettooke kati balatifu nabo alatifu agamba nina essomero wanu babbiramu akalulu 2 mubaamu abaana abatuuse okulonda 3 mba n'abazadde abantrusting olw'essomero eryo 4 ate nyinza n'okuwako luumu neekolanga ki kaka office ka people power mu kisaasi kakati Bobi Wine must value what is Seginya going to bully. Seginya talina kyaleeta ku tebo ayina kyenkugambye. Do you got my point? alina naye tekirina value talina kyayinawo nga amaanyi ku providing a service mu bantu naye ekyo tebakiteeka ku discussion table. Okitegedde tojja kwenkana musajja aze n'agamba campaign ngenda giteekamu miliyoni 15. Okitegedde kati Balatifu is one incumbent tebamulondera ku promises bamulonda ku ebyo byazaakola afugidde emyaka ameka ayina political experience ekyokusatu ayina emikwano ne allies he can fundraise money ni kisaasi is coming from a political family. So beti ya Bobi Wine yabadde ntuufu era ne oba Bobi Wine nga gwefudde principle oba olina olondawo ki era bangi bagenda ba disappointed ovudde kaledio olese mu 20 kalo tutongole omutongole tewali ajja kuwa kadi kone kati anoonya ssente katongole talina kyateekawo nnyo ku ttebo ki agenda anayogera ebintu bya NIP ku leediyo ye bagenda bagobawo ku mirimu kuba kati balina conflict of interest. Kituufu bayirawe bagenda gobazo genda toyina sente zolese ku ttebo ne kumpewo tojja kwogera bintu ebyo kati what is the role kozesa bano awo oba olina kukola ki Bobi Wine antigame ye kati is caught between a hard place and a rock yetaaga to associate that's politics naye ng'akimanyi tebalina value gye bakoze eki tebalina kye baleese yangumulaga ki abo be bali bakita bakyamu enthusiastic ayina enthusiasm emukutte okitegeera kabako bannange babiraga ku NBS babiraga simanyi kamenyo baludde tulaga tibakyabalaga tibakyamulaga bamulagawa balaga isima fe tubeera ku TV twawamba program amenyo lwe bamulese nti ate adduse mu nnyumba talina rent mitwala 5 ng'ani akulonda bajja kukuba walira alenga Latifu yakola Segirinya yajja n'agamba landlord mu kalulu kali nti ennyumba nkwongeramu ssente nga Segirinya mpangisa Segirinya agenda okuva eweeru n'ekizindalo ki ng'omu landlord amugangenda lundiramu nkoko abaanoonya wateeka ebintu ate Latifu n'akubawo olukuŋŋaana naga mulonda abantu bemumanyi gye basula teyadda politics omuntu akola statement nodduka. Let me tell you buli abasiraamu wabayo omukolo ogw'amaanyi batuula wa mulangira ki na Kibinge juzi waliyo meeting twalye ne zireeta Latifu Lukwago gyali ne bagamba buli muntu bamuwadde minati ejeji ayogere Latifu n'agamba mwebale nnyo biki nze kamingi ki meya Kampala n'atuula Lukwago n'asituka naga bannange mumanyize Saalongo Lodi meya omulodi naye banyongedde erinnya limu lye njagala ntegeeze mukulu na Kibinge ntuule nti linnya ki tindika konge ka ku kkubo olwamala otuula statement eji Latifu wamulayo mu Kampala yeekonye kakonge k'oku kkubo n'ayuza abayimbi weewuunye bayisizza amateeka efo kyo concentrating ku mateeka gaabwe badduseewa kamokya kikulaga bewalese tebalina vali kuba balina siriyasi
babadde wa speaker Rema babaddeyo wa speaker Rema Namakula namulabeeyo Alima Namakula abali serious mu music babadde mu kulwanirira rights zaki z'amateeka ge babataddeko bano abatakyalina kintu mu industry banoonya bwa kansala walabye wawalumirirwa ebyabayimbi abayimbi babadde eri wa speaker bano bali eno bano kyagiramu muntu ono so ekitegeeza ovunika ogamba nti abayimbi ababadde eno music tewali ate ne mu society they don't hold any water. Holding water kwe kuba neki ne value. This is why bonna omukolo gwabwe okuba unveiling abayimbi 5 tegwenkanyenkanyi gwalukwaga omuntu omugenda mu FDC. Okay. Segirinya omuwa amagezi ki? Segirinya muwa amagezi. Ali ebintu ebimalamu amagezi genkuwa Segirinya tova ku kigambo people power. Tova kulinya Bobi Wine tokowa mukwago ono incumbent mukube bukubi mungabo baga mukube knockout nze mpagira gwe asigale ku mulamwa kubanga okyoliko buli muntu akimanyi Segirinya naye nga ekizibu kye wesanzemu cha financially unstable China uli kisamuyambe mukubira omulanga akusonyiwe nga basonyiye bigayi tujagendayo kati tugende ku gundi ku Thursday Mayinja n'agamba nkomyewo ewaka muze nsonyiwa Bobi Wine nsonyiwa nkomyewo Mayinja wamulabye anti Mayinja Bobi Wine yamutira kaliya yatuma abantu ne balyoka bakonkona Mayinja alina tiimu gyakutumire yabawemuzi abavumi kakati bavuma Mayinja nafa mu public domain both politically and musically. Yes, kati Mayinja kyabadde yeetaaga is what we call retreat ku base addeyo ekyo ne babloga bangi bakola retreat ku base kuddamu kufuna energy kati gwe noga ofunye support tebali naawe Mayinja talina Bobi Wine kati Mayinja kyeyeetaaga Bobi Wine yatakaliya ye yajitta timu ye kale si Bobi Wine direct oba indirect nga timu ye kati Kenzo muwagira agende mu bintu ebyo yes Kenzo aveya ina n'eddoboozi lya kabinyo njagala Kenzo aveya alaga abavubuka ekkube tufu kati Kenzo wano mu Uganda ye blue ID artist abavubuka gwe basinga okukola ki okulabirako Kenzo ze nandigambye yandisigadde mu music ebintu bino byogamba era agenda ba mu music zimanyi agenda ba mu music nga in fact nagamba Kenzo documenting n'ebintu byo o inspiring abavubuka bulungi omuntu katunulire agambe lwaki sigende wa Kenzo osinga okunkubatia gasi abantu babuuza lwaki mu time eno nga Bobi Wine ali ku gundi ku kyogate tukole kintu kyo nolokuba Bobi Wine yayogera ku president time eno era Kenzo yali planning okwogera ebintu bi Fetowa ntunulano ngamba mbulwacho tunulide nga gwera bide mbwa amaso galaba eno nasa conference bamuwadde akasente sente ki akole ki acyankalanya omuvubu lwaki mutyanyo lwaki mwe bacyankalanya era bakuwadde sente otuvemu bakuwadde sente osule Bobi Wine lwaki owamwe yagwa kuba yakoze post yawo mbosimanyi Libya biki kati Libya yemusanyusa mwe mwagala Libya era plani ya moyakocha transformer na the petrol station tubali obukulembeze abana babwagala mu ddembe bobuliwa waliwo obutaliwo mu ddembe omuntu awumulemu nze kyembagadde aba people power kiri kimu muvuddeyo bangi okwagala okukola ki okwesimbawo munyweze ebifo ebyo simanyi prefect simanyi erosiwa mubinyweze nnyo obere ne experience kike wajja mu people power era abavubuka mwenna bakwano bange ba Elimia Masembe njagala bamulonde bamuwe otegeera abavubuka bangi mu people power munsanyusiza nti mugenda kola ki kwesimbawo people power egenda okuggwa wanti eggwawo mu June nga walina kiwafuna eggwawo mu June nkubulidde mu June ne Bobi Wine mumuwe credit kyazo okusiza omuvubuka mu politics Besigye yamuzuukusa dda ayongezaako bwongeza Besigye yamuzuukusa dda ne Besigye yasanka wanga yamuzuukusa babwenje ono politics toza gambuye gwo kikoze kiba kyakolebwa ki
wamanye myaka mabike yali Masembe waviirayo ne Khalifa naye n'avaayo ne Kapale n'agamba naye ngenda kwesimba walo n'abavaayo ku Besigye bangi politics yali wamu abakadde ate Besigye abadde mukadde era ne Besigye yaleeta abavubuka bangi Ssemujju-Nganda baali b'amawulire nga woolaba ggwe Ssemujju-Nganda n'akola ki najja Mabike fresh from university bambidde bali bavubuka bamuwanga kivumbi bonna bali inspired by Besigye. That is just a cycle. No Bobi Wine mu 2016 mu 2026 wagenda kujja omuvubuka ato omulala nga mukambwe nga naye muto na inspiring, so that's normal. Tugende ku tuveeyo tugende ku Donzera. Donzera yagambye nti abantu abakoze eki abasonyi bigayi nayogera ne bigayi ne bamugamba tiwaye abana baagala kubuuzaako abaana balina bye baagala omwana n'amusaba laptop ya miliyoni 3 Mac bigayi ebya Donzera ne bigayi obyogera oyina otegeera nti Donzera waliwo ekintu ekirina okukipinga mu media otyo kwotambulya nga gye tuyita fayiro kyekola ki ekutambuza isima fayiro kyemutambuza wakanya people ki power ate amanye entertainment atali exposed ya travelinga nnyo okiwulira kakati waliwo agenda omuntu emukola ki emuvuga naye buli agenda weggwawo ofuna kyolina okukwata nekikuza muki era oba ogenderera waliwo ebbanga litwabirawo nga buli wayita ebbanga ogenda owulira waliwo blog avuma bebeki why because bebekulu yagenda ekuzza muki mugundi mu public domain kati ne Donzera bigayi yeki ye fayiro ino mutambuza olinga ngamba nti Donzera yali yaserera anti kati wulira Donzera yagenda nakola with girl power ng'ayagala tekawo perception nti yene zali bali kuki ku level nekigana nafuna depression n'alwala okitegeera agenda okuzuukuka nga bulaka yeri bulandinze okuva mu komera naga bwekigana side eno kikolere side ki eno agenda black ali fili byasanga byayogera byakola ki era live zaabwe zibaka abantu baki bayitirivu n'agamba nti omulembe tegujja kukola ki era obalaba Donzera bad black guliksi nabo balina kaliigi kaabwe Guliksi omutaddewo Guliksi walaba Donzera ng'alaze bina ekyo kiro Guliksi abalina okulaga ennyanto y'ebbeeri goto kitegeeza ekimanyi kanabo bakompitingirawo fayire etambuza anti kwakiri nnyo kakati bad black fayire mutambuza yaliita kaggwa yemuzza kweyekwata kubanga ye liita kaggwa eva ajja kukola ki nze fe abamanyi liita kaggwa ye no mulumba ye bamuwa content nakola nateekayo gakakensa bamuwa buki kati ekyo kyekimuzza kati Donzera ekimuzza mulayi agenda okwata ewa bad black atasobola kwata ewazali wa mulemi okwata n'agamba ono gwe ninamu abaana takowa kwogera mu media nti bwemba stickinga era kati eggulo yadera mulayibaga alatukubidde ku bigayi nga tamusubira anakola ki anakwata bigayi naddamu kati awo ne bamukubira kumbe abaana ne bamulabisa bakusaba apo ng'ate wasigala kato kyatambula ogiguze eki abaana babakokinga abaana ba Donzera bali t-shirt bali mu America tata mwejjako mumusabe makabuku anaddamu bakubira amasimu nga $10,000 anti anaddamu kwa n'essimu n'akajanya mu nja akwogera n'abaana abaana beberu babalimba tasobola kati oli yafunye ekimukomyawo era katuli kuki ku Donzera yasonyiyani bigayi mu nnaku 2 amukole kyate amuvumevu amunira ate otudde kwani oli kwani awo wonna oba oli kugundi fayire ekola ki etambula so Donzera olinga ngamba nti amaanyi gagasinga yagewulako wa bigayi yagewulira ddala wa bigayi because there was a lot of
bagita contestation abalongo entaana ebintu byange okitegedde kati byonna bigenze bikola ki azavuga fayiro nga wajaji kutula kati kwetuuse bombi balina okuddawo okitegeera ate babenga abafunye abazzeewo such that webaddamu okuyomba waliwo ebipya Bigayi kyabadde kyabuvunanyizibwa okwata essimu ya gundi omukazi ono boogere Bigayi ne alamu agikwata weyatuuka ne alamu agikwata akyalina ssimu gyagaana talina choice ate mpulizie Bigayi waali n'alamu agikwata okiwulira kuba yeetaaga buli kivuga ku ssimu ye buli kivuga ku ssimu Donizero kuba essimu yakigenderedde era Bigayi yazzeemu mangu nti assalaamu aleikum fenna tukimanyi salaamu eryowa myoyo otyo Donizera n'aseka kuba Donizera yabadde mu kugezesa alabe n'addamu n'ogamba n'awandika I missed your call ne balyoka baddamu ne bamukola ki ne bamukubira oyo omuntu bwato olina omusaasira okitegeera n'agamba mu busiraamu ebintu abantu babiri basatu babatugala tubasabire naye babiri ku bo ye muntu abadde mu power n'amuvaako n'abaddeko n'akasente nekamugwako abamubi kati gambe Bigayi ne ringtone agikwata manya alamu agikwata so ani kubombi ani abadde desperate bombi mu public Donizera mabigawo yagenda n'alwala muko n'amovinga era naye yayitamu mu mbeera eyo yagamba byali byamu affecting ku cyberbullying. She's back mulaba alyoke kati yafunamu eyo time ate kati ne Bigayi agirina tugende UPC yabaddawo ng'ekayanira kala ya red ate kayana kala UPC togamba kayana ku kala ya red ng'oyogera ku UPC esawa zino mwe mukayana tuli mu struggle opposition yonna bwebanga egamba nti bannange tulwane kusiguukulula musajja mutwala tumuze gyalina okubeera tuli mu struggle yakulwana kujjawo musajja UPC eteekawo nkokola zakulwanira kala kati kyeki ekyo awo tuba tulwana tegeza tetuba na discipline olwokuba tulwana ku side emu tetulina kuba na mpisa please toyinza kwogera ku kala red ne UPC ate n'ogamba erwana mumulina oba mulwana kubanga UPC badde ne kala eyo since ate ekyokubiri si UPC yerwana Electoral Commission anti yafuna complain okuva ewaani anti bo ne bakwasa Electoral Commission siko bagamba bali tetuconflicting ne bali tugenda mu kalulu wakoze otya ku luno nze ngamba ebintu ebyo byonna mubireese kucyankalanya muzi it is for you to kirungi olowooze bwotyo naye ffe tukufollowing sallo era si UPC gye muli mukaana nayo Electoral Commission mumuli baddembe okuwa UPC omanyi muli bavubuka nalabye Ssenyonyi mujeregejerege abantu biki muganda wange etteeka lizito osinga ejjinja bo aba UPC bajja gamba Electoral Commission ekintu eki kimu tetwagala laba muntu akozesa ki kala yaffe yo Electoral Commission communicating nammwe mumugane munalaba ate ezo kala za naapu gundi ono yatuwa gundi tomumanyi nawe akubuzaabuza nkonge yatuwa akubuzaabuza pata yennyini Electoral Commission ezimanyi omusajja waba yali aligisirinze ekibiina n'akireeta kala azimanyi kati kyeki ekyo anti kala z'oleeta omejalinga nga wetuba ku university nti majors ne minors kati kala zammwe ziri bbulu white oba ne red oba gule ne red kati minors the minor oba gye mwagala omejalinga ye red ne UPC gye mejalinga kyebatayiza bakkiriza kati sinti egambye red kala yayo no mu politics wano gwe tugenda mu arena bamejalinga red mu simbo zaabwe nti wa UPC gwe tulina okukozesa kati nammwe mumejalinge ku gule lwaki mumejalinga ku red mumejalinge
kugure ensobi yani awo yammwe abakola ebintu overnight kati ate okimanya ate muba mutuuzayo mukaliyo kimulala anti twagala kukulaga nti okola pate twagala okukulaga nti ebintu byonna bye muliko bugubugu simuki simuliro tukwagala kutegeeza nti okola pate osooka n'otuula wansi n'otraversinga country n'osooka ofuna legitimacy n'olonda structures ne ba leaders on all levels omumojja n'ofuna ne colors ne symbol constitution ebibafuga naye kati mukyafuna obuzibu bungi soba bwokka kati naka kayinza okuggwa ati ne mukola akantu wabaawo omulala ajjala makakantu ke baakoze kubanga mugudde buki bugwi mumala gayoola n'oyoolayo eno ne bajja bagobako kati babagobye ku kikonde ne mudduka ne bakugobako obukofiira n'odduka kati oli kwambuleera tolanga mu muvinga anti muli mugendanga mukoka twagala muyitemu mugendere ddala so kati enze ngambe kyakala twandikivuddeko UPC nesizinga fire omulamwa guli gumu wakujja kati fe government egenda tuyamba cause fe abali mu government oba abagala esigalewo kitukolera why tukireta ku UPC kirese ku political time kati omunaaganira mu redi tie nga ne UPC ekozesa redi munayimirira munajja wa molo authority ganti baba bululu fe tujaga mwe mikisinga ne bali kati kyenkugamba nti ne bw'oba mugezo otya ng'oli genius toyinza kukeera n'okola political party 6 months prior to elections bizibu bingi byoleetedde banno balimba nkubuulidde bingi nkubuulidde nti party oyina okugenda all over country noba ne ba delegates buli mu kitundu noba ne structure noba ne leadership on all level chovola bantu delegates conference ye nale mbajongezaayo ekyabatawanye ngeje bagendo gikola ki ogikola cause always bagiteka nambole FDC buli pate olabange ntono omukole guteeka wagazi because delegates come from the all of the world nemu munnamu nasoka n'abalimba mu kiro nze neonyana bawagizi be papa basula kubunkeke ng'enkoko y'omutamivu anti tukuba buli kumanya tomanya mukama wamwe kyaleeta pate mbi temubeera mu pate zitwawula yawula pate zitwawula yawula pate zitwawula yawula tukoze pate era tukoze pate kaye pate etegeera kati oyo sachi dulama asaana mu abatonzi omuntu omukulu toyinza kiŋŋamba ekyo toyinza kuŋŋamba leero tetulina pate ate n'ojjenjalo nga tuli mu pate lwaki UPC akabadi kakala ekaleeta mu tayimu eno ayegenda mu kalulu yo tekaleese yeegenze mu electoral commission negamba abasajja bagenda kwegatta mbaffe tetwetegeera oba batona abaffe babeera always mu lwedi bakabera mu more than 10 elections kati golowooza abantu banategeera nti yegwe mutuufu nga gwewaze jjo ati ate ffe gavumenti kitukolera tugamba awo wennyini wetujoga ate ani yakubba ababalaka baali abo ba UPC bebe kisinga kati kye kirina okukolebwa okugyawo ebintu bino because time eggwa time egenda Bobi Wine njagala mutegeeza nti buli kakodyo kwogezaako abantu bakagezaako ki that there is nothing ati wulira sikumaza amaanyi oyogerenga amalamu obumaza amaanyi njakuwa byonna nti abantu babikola Bobi Wine alina ettaffaali lyagasse ku industry saagala industry yaki ya politics wano tannagattawo kintu wano yakatuuka tannagattawo aleese mivuyo alina na bad record yatuuka mu parliament ng'alwadde tewali kyeyaleese okay obadde ogamba ki ekirina okukolebwa Cheni mugamba obwo bukodyo babukola ki obwo bwapuulinga alimba woodwinking people naye njagala mutegeeza obudde buweddeyo kubanga gwe tokitegeera nti si buli wa people power nti wa niipu okitegedde ekyo ate nga bo katuwe bali wano bo bamanyi yabawudi akagambo mbu eno political vehicle people power weeri ekitegeeza alinga abagamba necessary gwe tolina kwegatta ku political ki vehicle atagenda kukola ki kwesimbawo isigala oli waki
wa people power bagenda kuggwamu amaanyi bagambe naye tuli kuki okitegedde kati yeti yabategeeza nti it is mandatory okuva mu people power tuyingire mu ki mu NIP kubanga yandibadde alidde ebigambo bye nti tebeetaaga political ki pate kati olw'okuba ekyo ekigambo kinene nnyaza akikozesa yalina bawudwinking abagambe nti people power weeri naye twafunyeyo political vehicle ate kati abaguza pate tiketi singa ebintu bino bigenda mu maaso nga bigende bya kala biserwanira kala people power yagala kala ya red bonna ba red naye nga fenna omulamo gwe tuli gumu kujjawo omusajja singa bigenda weebityo kuba obudde bugwayo ani afuna obuzibu awo mu maaso anti nkugambye yo UPC tegenda babaako buzibu yegenda kutunulira ki Electoral Commission kati wakijirema okontrolinga ye UPC ja kwambala lwedi namwe mukole ki twambale kati fe wano abana jolopa banzibye tetujja kufuna budde buganti bakubba tujja gamunnaye mwagano funa identification ye yamwe ne mwesiba ku yabali kati mwemikisi nga tetumanya ani yani kiba kikulidde musajja abalimba senga mwali mwetegeka mumwe nyini mwandironze ne kala zammwe kati munjagala babuuza mwezo kala ze mukwata muyina mu contribution gomanyi nti kala za pate kikulu nnyo kala za pate munange n'amannyo gasengeka ku yes kikulu kati gwe omuntu ataparticipatinga mu kala ya bulu gotomanyi mugaso wayo ku FDC kuba teyagisulawo busuuzi waliwo procedures kati namwe abapapa omusajja alina obbanyonnyola nuupu yo kyeki constitution ya nuupu etugamba kinaye mugwala nga akutta ogutawo ogunene nebawaga ani atandiyagadde bantu bwe batyo nange nandibayagadde bakutuusa mu office nga tomanyi sima tuveeyo nga tumaliriza research alaga nti ekibiina kya Bobi Wine si people power but ekipya kiri next research yafulumye latest Bobi Wine atadde akazito ku Museveni era percentage eri wantono Museveni era gino emyezi egiddako anytime from now Museveni bamuvonika research walaga ali latest wamulabye wakirabye nakirabye omanyi mu politics bati bayina kibayita fattening bakugeza mu politics olowooza oyitiridde balisacha kati bye baliko nkugambye fattening bamufatteninga ne bagamba let me give you an example mulaba nnyo emipiira Real Madrid bagigamba egenda samba team ya Champions League naye nga team bagita Spartak Moscow Real Madrid coach najja nagamba Spartak Moscow is a good team, we are preparing well, they have been doing well, we love their passing, we are monitoring how they play aba ali ku kyetwita mind game mu team ya abali kubalowozesa nti Madrid olaba ne Madrid coach wayo yakoze eki ayogedde agambye alabe empira kati mutandiko gasajja batulabe kitegeza tutraininga bulungi temweyongerayo bukodyo ekitegeera kati ne wano bakugamba goddiridde Museveni kati nogamba zonna strategies etuliko temuzijjaawo ze strategy ntuufu mulamwa okitegedde naye nga ate tokoze na case study nti research eno yajje mu kikubanga research eba sampling ekitegeera bayinza bababuuziza abantu abali attached to the party abantu abamanyi Bobi Wine nga this is how you came up nezo figures ekitegeera so tezirina ku exciting naye bazikola tie zikuantagonizing eguyanga politician kubanga ogenda funa wings era ngaze mulaba ina kati buli wobera ne wings ate weyongerayo bukodyo obutwatukola bukodyo bupya osigalawo bakita mu lomero wakita blindfolding ng'omukazi wo wanajja nagamba Sakozi isima ankwana Sakozi gundi ankwana Sakozi gundi naye ankwana akuteeka mu mbeere kulowoozesa nti buli amukwana ajja mukola ki mugamba kumbe nedda
kumba alimba akublindfoldings obeere mu kifo kimu ng'oganze mukazi wange mwesiga buli muntu gwe yali amukwanye amukola ki amumbuulira kumbe takubuulirangako wadde n'omu. So aba research batulaze research nti Bobi Wine ali next anytime from now percentage ntono nnyo asobola omuvuunika. So bali tulaga kifaananyi kukubisa musajja sampled ezo gundi ziri sampled kitegeera naye nga babuuza relative questions association olina pate tinedda wali oguze ku pate card nedda nga banootinga bantu bameka bali mu NRM olw'okugula kaadi nti bali 0.1% kati nga baga abantu bameka bali mu NRM nga balina kaadi nti bali 99% kaadi mwazifuna mutya nti baatuwa ki mpe kati nga bagamba people in party with commitment bagula ki card. The fact that 90% mwaba wampe tebali attached to ki to the party. Bobi Wine omumanyi gundo kati buli obechoninge kigayo mu Bobi tebali na kumalayo bili baba mumanyi. This is how you have come. Nengezo tezikolagana ko na reality ku ki ku ground. So teweyibala toina kweyibala nti amanyi mwezi abo bali sacha bali okuduinkinga bakulimba oinama kati bagamba Besigye agudde oligo bagamba agudde go bali mukwongeramu amaki ajja kuyise kyobola Besigye gwe bateeka anda bamuboilinga akoleki akube kati gwe bakuteeka mu middle nga litmus paper oba collateral damage bagala Besigye akubemu omuwaatu akuyitemu asobola okuvuganya ki Museveni because politics wano mu Uganda are running mu perception abantu ba Uganda bamanyi Museveni avuganyani avuganya gundi Besigye abalala perception yani aligo bamanya zalwanyisa Museveni hakati mu byalo gwe jota tegeera ewala goli wano gugayisa abantu bakyuka abe bikomera muri bayaye mu muri ba mu kibuga temukuta buli saa mwina new demand omuntu ali akasesa ali mo obumonde bulogolo nadda n'abana mukazi balina abana mukaga amanye gatumaliriza Bobi Wine temumukiriza kutambula kugula wana mu office wane kyabadde mu bende agalo gende mu benda bule office ya people power temumukiriza ate ne abinale mtu balaba bakube enkunga anjo no politics sife tukukiriza kati police ganye police yenale kwate video kolaga ne police kyetwagamba mu police oyino kuba ne mirandira shoka buzobazi kati kitegezo police batawanya mwagendo okujanga temuli mu good terms ne police soka wetegeke muntu bamutawanya police savinga muntu bamutawanya ati laba Bobi Wine kyalina kikino Bobi Wine yakola erinnya mu music kati Bobi Wine buli obeera superstar mu music wotuuka mu kitundu balina feeling a vibe kati Bobi Wine ye problem gyalina Bobi Wine talina wantu wonna waayinza genda abanga nkoko njeru nti balina otegeera by all means niwaba yiside mu kavitizi nagwe mukone wa Namboze era bategeera nga ali mu katundu kati ye problem gyalina anti talina message yalese violence abavubuka watuuke mukono gwe kyoyita nti ebbugumwe bamumwonna mulimu efujjo lyotakola ki lyotata boda ne bakuba omukazi kabina wagonja agenze naye kati gwe kyoyite ki ebbugumu kyobola ebbugumu lyo ligenze okutuuka okusengejja ng'afuna birerya tweyanze nnyo tweyanzege mbadde ne Isma ono mbeera naye yendowooza ye era tugamba nti ebirowoozo bye biba bibye tobyesibangako just speaking fe tulina ba lawyers bali abasinga ne boyagala complaininga tukusanga mu kooti ne gwo omusango munene ne tugwadijaninga omuli awo tonyumiriza mbadde nerabide okugamba mutebire mpulidde okuba mutebire okumufiira ati mutebire ayina ekintu kye twagala akole si mu bubi si mukubye mu bubi mutebire soko mubulira abantu yakolangane mutebire ye bank
ye governor wa Bank of Uganda mu bufunze ye prefect oba ediboy we somero kati ediboy tayinza leka ba prefect ne babanga babonyabonya abaki abaana nga babajjako ebintu byabe by'omudoomu naye nga yetakola ki akoze eki Mutebire alina okubanga kulegase yateekako n'ateeka kyetuyita bank reforms nga wolaba president we yaguddewo factory zaggulawo akugamba 60% informal sector abeera abalondalonda biki balina babanaki Uganda 40% on formal tulina obbaako n'abantu kati banka eziri wano mu Uganda zonna zabagwira Equity nti ye Kenya simanyani ye mukama wammwe ebintu bino abimanyiiko anti abimanyi yaleeta Mutebire twamusasula 30 billion omujja mu World Bank ajja akole ku ebyo regulations agende banka naye yise reform kati revenue ebadde leeta abantu nga otuukayo nga bagamba nti 30% bagiwangudde mu constitutional court ne bagigoba kati bikyaliwo so Mutebire bwaleeta ba investor bano baleeta banka zebweru ze controllinga sente zaffe baleeta sente ntono working capital bakola bwe bati nti sakozi kati nina erinnya nti ngenze ti ngenda leetera abantu endongo abantu bakuŋŋaana lulwo notandika ofuna ina omuzindaalo noonoonya ina kundi noonoonya ina okitegeera kati gwe okozesa bo naye nga tolina sente zoleese mu kubategekera show kati banka za wano omusajja ajja ne biliyoni 4 investor ne bagenda bamuwa economic ki liwe nti emyaka egi 5 ye kyakola ngatasasula nga anti bamuwadde gundi tax holiday investor ng'ate biliyoni zaana gano agenda asasulako biliyoni 25 mu Bank of Uganda jukira Bank of Uganda ye regulator oyino waayo omusingo ekukkirize nti you were running a functioning ki bank kati ogwo omusingo bogwe bawaayo kati sente ze basigazawo ku ziri biliyoni 4 kwe bagula office ne bapangisa office ne bakubisa advert ne bayita baloko ne tukwata sente zaffe ne tuteeka mu banka zaabwe tebalina working capital tegera this is why tebayamba muna Uganda mu big project toyinza baga toyagala zimbe nyumba 5 nga Miss banka kizoyogerako banka kati nkugamba wano ogenda ne ku Google noteka mu Diamond Trust Bank Diamond Trust Bank n'emisango gyokka gye babakabalopo ogikola ki ogiraba ne balina akawaayiro kebeekwasa ketwagala kaveewo bw'oloopa banka ng'ekozeeko obuzibu ng'oba ekubbe biliyoni nga bakugamba sooka oweeyo 30% of that money mu kooti kati most of the time oba tozirina kati nga omusango bagugoba nga bakufutyanse so DTB chebadekola chezikola era DTB yo amisti gundi yajitutte mu constitutional court ati omugagga wazuku sena kitegeera obwo tuyambiddwa n'abakuba mu court over 10 years ago lwaki obusiba ku Mutebire anti Mutebire ye prefect wa banka zonna abimanyi ayino bayazimanyi kuba yaziregulatinga ye overseer wa banka ekate kizibu tomuza kyowa Museveni cause banking system er independent Museveni se economist yakuleeta gwe economist okola omulimu ne gyeyagambye nti no anti-corruption court emuleetinze down mbuna emirimu egy'abagundi bano abakulukulu eno waggulu tetubeerayo bannayuganda tebabeerayo kyenkugee tetulina MD tetulinayo MD mu banka tetulina CEO kakati omunnayuganda interest ze tezirina ngeri zibeera eri ku top governing ki body kati Mutebire asobola oteekawo nti buli banka eggulawo erina okubeera ne MD omunaki omunnayuganda mosso wano tebabeerawo babeera Canada bitabo nedda ate bitabo ki tulina abaana gomanya wano baaccountant betulina ne bonna bakola ku tteera bakoma ku regional manager tebamuteeka eri kuba MDs kati tabeerawo mu decision making body kati omusajja asinziira California asinziira Canada nakola gye babeera gye bazimba wano bapangisa apartment ngaye amaze emyaka 2 nga MD wa company is that possible yes kakati
Uganda tetusobola kufuna abantu bagenda mu project za $1 million kuba banka zo tezirina capital. Ate oluusi zibba n'ebintu by'abantu zijja n'ogireetera investment proposal n'ogigamba nasasulako 50% neetaaga $3 eza dola bafandingako $2 nga bakoma wakati bagala tebakyasobola ate ng'olwedde gwe babuleminga nga basika property yo nga bamutwala. Mutabire ebintu bino abimanyi. Ayino babimanyi oba watabimanyi kati tubimutegeeza. Nti sebo regulating banka kulegaseyo kubeeko banka reforms. Bannayuganda tubbibwa kuba tuli basireevu. Tukwate sente zonna ze tukoleza ekinaku ne tuziteeka mu banka nezikwata neziwola kampani Nairobi negidizayo ne percentage. Kyokka gwe Munnayuganda w'ogenda ofuna loan bakutambuza emyezi 4 ne bakuwa n'osala $25 ate ne bakuwa 2 5 ne bazifutyanka mu charges ate ng'olina kuzaayo 2 mutano kati project jiwagirayo sente nefa ate ne bajja ne bagisika. Yes kubanga nze nabalirira njagala mutano ne mukkiriza ate ogenda okumala nitigulities zaabwe nga bakuwadde kati project etambula oba nedda kati bayakagenda nga bagamba we have recalled our loan. Kyebakola Sudiru n'agira. Yes Sudiru wano yali ataddewo banka kubanga Sudiru yadamba na Uganda n'afuuka Munnayuganda yennyini nyumba ye weeri ekkololo n'abaana be n'omukazi we bana abalala family teriiwo ebeera Bangladesh, California, Canada. Okiwulira wana wali mubbi repatriating money ate bali discriminative omunaabwe olujja weekends nga bamuwa loan ate ku 16%. Omunnayuganda bajumula ku 23%. Foreign banks governor yetereza. Yes twalina ezaffe ne muzikuba ekigo buli muntu yalinga proud ogenda ku Greenland Bank buli muntu ng'alina pride ku Greenland Bank ng'olina ne 15 bazikuwola ne 3 ne bagikuba ekigo. Eya Sudiru bagitundira ku simu ne babba loan books zonna ne baziguza DSTV. Obuzibu mu kintu kino bwani bwakubanga ntino tetunategeera ntino tukyali basirevuzi wetuddira ne tubanga banking ne economy controlled by foreigners. Ate obuzibu ye president ate president aveeko wanaavaako kati mutabire waali Omunnayuganda mu empowering tufune board of twalina Greenland Bank ng'etuulako Kiggundu. Baana b'abasiraamu baafuna emirimu naye kati abantu bamusindika kubanga akumanyi waliwo language barrier eriyo omuntu alina sente Masaka nga tamanyi Luzungu mu banka muno mwebiri anti kati anajja ddi wa director amunyonyole loan gyakola ki gyayagala. Yes kati language barrier is projecting people from working with the banks. Okimanyi wano mu Uganda abantu bagamba abaana totwala ekyapa mu banka but in a proper economy wadi ebyapa bibira mu bank. Yes why are you keeping for byapa ng'obwavu bukuluma olina yeeka taata we yazikulekera ziri mpigi you are poor tolina nakyo zikolako naye n'ofanga okuuma bukuumi ki taka because to trusting a bank zabagwira. Yes waliwo egenda okudduka Diamond Trust Bank egenda kugwa. Mr. Gundu yajukubire mu court constitutional court abasinga sente mirundi 7 asinga banka. Yes naye mutabire ne data aba kiba omuntu omu asinga atya banka sente ngugambe bantu bangi abasinga banka wano sente ba investor bayaye nga bajiwa ebere banka anti bayaye kati ya Mr. Gundu yatuka nga trustinga ki banka yakategera nti banka agisinga obugagga. Tulekerao tukomyao tweyanzege ismono oyawukana naye on principles. Yes katono yawukana nange muki ndi wa myaka jo ogenda kujambu tuyomba ndi size yo yombereyo mubereyo bintu yamwe bitagasa nenze we mbankubulide bank sector management gonya teyinza kubulira biri mu mazzi ngeze ku lukalu n'okaya nayenze gonya live mwamanyira za kwewe mula kuvuma ebyo mu mirinde nga tuli mu politics ne waliwo ebera content era mu recording mu jemu otandika ofuna kyoyogera. Yes
toyanza nnyo toyanzege bade maye bya banks bino totuukayo amagezi gano ogajjawo mugana ono sebo yakola big comic star sifunanga kuliteeka mbeera kuno mu progress oleetwa omuntu mwabaana bamwe bamala gasoma nakola bikosi being around social circus sebo fe tubeerayo abantu 15 mu lecture room bloga kigoyagala nkuleetere wano tufune wano bloga nkuteeke wano omuvasinge twogere content gwe mwogere nze munoonye muleete mu Uganda wali ngo wakunoonya sijinza kitegeera kyoyogeddeko gamba okujja oleete buloga muwemu kugayidira yizi naye tukayane kuki kaya ali adi kaya asabuka busabisi asabuka kituufu naye ayina bwino Abulamu ayina bwino ndowooza mbya kalica byempulira bakaya nebya kalica mbesimaye kalica ndi art sinza tegeera art zaina naye nga ali loud ali just loud ya nenga webikwatagana mu content mu governance mu banking waliwo ebintu byotayinza kwekwatamu nayisima bintu kibyowulira nogamba nze bannange wondeetera wano blog oba wa people power oba wa FDC oba wawanze mukuba ne mumenya amagulu nga twogera content nze munoonye wane Uganda simanyi abablog ebyagwe mbanyiwo yashibaleki kato waliyo blog omulala ne full figure Uganda waliyo blog abalala abakola live tewali sinafuna abalala bonna ba Abdul Dilibada mutabani wa abera wano makado tomili bagwana tomili is very good nego gamba abo bali good waliwo abaana ba blogging mu posts mu kuwandika abo kati abo bali mu kuwandika ne Abdul Dilibada ne tomili ne Abdul awandika bulungi ne kati okumva asinga mu kwogera nga bwino si kwogera bwogezi kubanga nze nsobola okuanalyzinga basketball nsobola okuanalyzinga volleyball NLSF UNLF ono gwe badduka American football nsobola okubeera analyst mu kapiira ndi very good wa kapiira genda obuuze kabuleta ne makasali eyo tubikoledde ebbanga mpira nagukowa bukooyi politics ate ndi large kati woba otuse mbyokwogera neisima oyinza kugamba tukoleyo show onyumirwemu naye tuyinza kukayana kuba kyemmanyi waliwo baminisita boyinza okuvaasinga n'omukubira ku front line awo atoze bamuwa baminisita bamuwayo omuntu omupya abo tebali vayizinga olukuba ofisi nga adda ku kyayi nga mission ze kutambula ebintu byonna bikwasa ba permanent secretary ba minister of state kati minister weno muleta nga alina detach naye isima magezo ina manji sima ebintu bino je wabijja osoma nnyo amawulire gange togalabye waawe empapula toziraba waawe sakozi simpandike nze mbeera wano okitegeera onsanga ndi very untidy nga mpandika wensanga wenteeka ne toli mukulaba biwandike mawulire tegaliiwo nze I interest myself in reading most of the time mbasoma mba ne channel lukaaga kati mba nsoma ndaba investigations mba ndaba ebiwedewo kyekivudde ku SPN kyekiri wano shiyenze bana abakadde bemanya alinze omuwe kyayo olweggulo ekiwulira kacyayi wekali awo naye mbeera ono omukadde alina library era mwemunansabira nenfuna mansioni ngamba ne library ngamba kyaza ngamba isaayisa kusanga luli ng'olina documents eza Bank of Uganda zosoma no era nze wenva wano nagamba girlfriend wange babeera bagudi ba girlfriend bange ex minister ba chief judge bali omwo kati nze nkera constitutional court nefuna empapula nentegeera URA ntegeera ebintu ebiri most important abantu bataliiko okiwulira nkugambe URA ebagiwangudde mu constitutional court genda obuuza abavubuka bonna abali energetic awo nasimanyi segirinya omubuuze ku bya URA tamanyi nasereza abavubuka baba ine ekintu kimbabi waini ajja kuyitabo ebyo bigenda kuggwa
Chovola wane Uganda nze go bakyaza ku TV. Ojja kundaba ku Morning Bliss, ondabe ku NTV, ondabe ku Bukedde TV, ku Abani, ku every channel because nza ina vast of knowledge. Yes. No tsamvubuka tamanyi na sente z'abavubuka. Tamanyi mubuze tamanyi anya ina abavubuka bagwa mu ministry. Nga uja aba music bagwa mu industry nga papa tedda batubye sente za government ubuzo otegera dinti no sente za government bazibbi wala auditors general's report tamanyi auditor general tebamanyi structure ya government no mubuza commissioner akolachi commission of parliament akolachi permanent secretary yaja na gavera yali alunda ante tamanyi na Museveni yasoma Museveni yali yasoma wa batubye kati such people oyina okukola ekintu kimu government empeyo billion 15 nete olule country n'abantu basomese nabagamba omuntu bangi nabagamba okukommensi ne bagamba Ismail lwaki tebamuwa muzeeyi lwaki tamuwa ampe gali busy Museveni akera lowooza ku battalions ku borders bino ne bitulimu wano bijja lasti. Okay. Toyanza nnyo Isima, toyanze. Gwe bale nnyo balire ddala Isima. Amina nange neyanza nnyo mwenna abatulaba ne mutuwaayo kadde guno omuntu butuyamba because ku live oyinza obutantegeera ziri zibeera ziri za muliro gwa tuwanda tuba n'entalo zindala naye wano I get moderated nenkubulira ebintu nga mbimenyeemenyeemu n'ofuna obiyigamu tonyiiga twala budde oyige mu bino byegambye kubanze ne wonoonyiiga sijja mmanya nja sigala nina olutusania lwa piraawo okitegeera alulabye wolulabye ye luvuddewa baluleeta ku delivery gundi makudo yandireese olusani olwo kanduleete balutegeere ti kati ate tuli kwa maintenance luleete kati abantu bankyalira wajje Kampala ebintu tuli bambasada mukwano gwange bamuyita Michael Kakande yabadde akuwadde sweet wo naye we UK yabadde akuwadde sweet naye gula abantu bategeere ti ndi ambasada ebintu si content fumbe biki bino bimulaba bashibale kato ba advertising eyo nandi ambasada bwe bamala baga Isima soko leete wano lulete wanga no balujja ku delivery tubadde tuli wano omusajja n'aluleeta sire no lwalagirwa delivery sire no lwalagirwa nyini bambuza Isimo lyo n'abantu bamekani nga ne mikwano gyange gamunana ambassador ne bajja yes ambassador otirofu bera ko something ekintu wakijirira ddala Isima abantu balowooza watuuke Kampala n'ogwa balukuwa kale no lwola mitwalo 7 kati nze balumpa ne banga Isima oweereza bulungi funako kyokola ki kyoya sirumala nawo okitegeera naye nga bino wetumala buno obuntu bwatu wetudda kati nze ne bwonoonyiga sijja mmanya musigaze ekikopo kimu ekyobugi bwe baaga bamulowooza ani oba munywemu obugi si kyendiko simanyi bya kalantini naye nga sakozi mugende muwagire abantu okitegeera bwe buti baludelivaringa n'emikwano omusajja aluleese ndabanga ndowooza oba biki naye ng'ate nze abo balumpa bagamba Isima weebale nnyo oweereza otirofu nayo yampa ng'ali ku Jinja ambassador wa Sudiru JK Sports Center bantu bangi nnyo nkyabeera tegeeza te Uganda tenakusaba ate nze yajjanga ndi muti nefuna wofuna weti mu kalantini tuyo buli video ya kolagana na bahamu byenkola sikyali kubino mbubane nambole kani nedda newemba n'abantu batono I'm delivering to quantity to quality not quantity ebete bizimbo mala noyogera newesizika akazigawo noli amakuloni naye kati ffe to delivering a content abantu bamulege bali abali mu bitiibwa sigenda na muyeye nolina kulaba nekiwanda abaani bamaike mukula bakadaga baotafiire simanyi mukwano gwa mwana wa presidenti bendiko bahamisi kigundu ba chairman Mbiire era woba oli mukuvuganya ne Isima tuula we ononyere ni endala bagala nnyo mbagalira ddala katukwata ku lusani olwo tulabe ekiddirira toyanza nnyo toyanza Faruku yalutandikiddewo andi binza okubeera ebyago tutandikiddewo toyanza nnyo toyanzege bwetyo bwe tubadde tukwataga next week naye kyenkugamba ebigambo by'omusajja ono funamu by'opiikinga mwawukane ku principles
toyawukana bwana kantama kwatamu kakutama byolaba nti mutuufu byayogedde akutama lwa luwombo mukitegera waliwo kutubasiibudde jatuli olwowoyanza nnyo tweyanze tukwatagane next week.